abatulaba Sean Stars exclusive, pay attention to details. Yes, we are twogera ku bintu bingi ebyenjawulo. Mukulu alina ebintu byalina okutubanga atutangazaamu. Oba oli awo munnange naffe tufunemu ekyokuyiga. Yes. Tuli ba mukisa tuli ne Fangoni Forest CEO ekisanga kasa tubaye tuludde okunyumya muludde okunyumya mulaye kama tuyali Sean Stars agerabira wano olwaleero ensonga tuzitambuze mpolampola Fangoni CEO tetusanyuse kulaba kubanga gwatuleze gwe producer gwe director gwatusanyuse okusanga netubeerako wano sewo muntu omunene wano Lugasho Luga Media ekituliza puroguraamu eno amangu ennyonyinyo ekituliza puroguraamu eno ku sipiidi ennyonyinyo kabanga akakagwawo leero era okumakya kumakya nabo vidiyo ibaddebwendabanga kukolaki vidiyo butambula akafukada akapya akomuchayina Kinumiza omutwe nnyo mpaka ng'empewo erina okuma empewo ng'erina okukolaki okutuula kuba tanzi kinumya omutwe bwe batyo kiba kitegeeza kina n'abantu abalala balinga ffe baki bangi ate nga bo ensonga yeetaaga ndowooza ogigabanako n'abantu abaki abalala either ansa tugifune oba ansa ekoleki ansa etubuule buli omu asigale nga bw'abadde ya munasooka mbabuuze mwe kyabayisiza mutya kyabatuuseko kitya akazimba ak'ebintu ebyalayisi akantu akaba chaina ako kuba kati nze nikyo kyenalabye nga chaina batandise nno okujja mpolampola batandise chaina town baliza nga babaddewo chaina site nga bagezi kuba nabo kimu bakola kugejja era bakolerewo chaina site obanga Uganda efuuse eki China Uganda Uganda n'okulwaliranga bukyali ku side bbiri abakifunamu oba batakikolaki oba batakifunamu omanyi abasuubuzi badde nga bajja bakaaba nga bagamba ba investa nabo batandikawo obuduuka obutono nti oyinza okuba otunda TV emitwalo 6 naye nga investa osogifuna emitwalo 4 okay Nenga omuntu okubanga atunda TV emitwalo 6 kiba kitegeeza omusolo okuba gumutuusizza nti okujjayo omusolo gwonna e TV yalina ogitwa emitwalo 6 naye ate investa oba by investa bo tebabajjaako misolo ekyo nakyo mukama yamanyi kitegeera so kakati omuntu okutekola ekiduuka ng'ekyo n'agamba nti ye ebitundu abitunda layisi y'omusolo asasula kati gwe atali wa revenue kyakuyisiza kitya kati obadde oyogera ng'ani luli ng'owa revenue nze mbadde njogera nga muntu wa bulijjo ng'omusuubuzi ng'omusuubuzi kuba nange wengenda okusuubula ebintu oli ebbeeyi gyanguziza kwensinzira nange okutunda kakati ate weoba odagaa ti nate nze munaye nze bansedde nti olugoye lwe mbadde ntunda emitwalo 3 gwate olutunda gumu kitundu kyembuuza kati kamala okubatereeza mu bulungi gukyakuyisiza kitya nga ggwe oba nze ndi musuubuzi kyakuyisiza bubi anti yakubyeyita nti yeeriko kati gwe kyonoma yayekolaki naye kati China Town nze Fangoni sa siri nnyo muntu wa kutegeera bintu bya ekonomi ebyo simanya biki naye abantu bwe bakuŋŋaana nga babifunamu abantu ba bulijjo nze nganze ndaba babawo ebintu kitegeeza China Town manufacturer kitegeeza kati gwe oli kuba abagenda okwekalakaasa nga baagala ebintu byabwe eby'ebbeeyi ati kakati kati saa zino bwekiba nti China Town flat screen
eyakamwe kitundu ogifuna kukakadde kati saasiri yasasula omusolo eyaziyingiza kati ekisaso kimanyi abasubuzi mpuddeko omuntu gagamba nti ebbeeyi gyetubigulirako echina bano gye bakolaki nga bagula nga babasuubula azin kitwale nti china maketi bagisitudde bagitukuba muki mu Uganda okitegedde nti nno omusuubuzi adde avaawo n'agenda china asuubule anakwekulumulwa nga yeyiwawa ekizibu ekyasi ekiriwo ndoza abasuubuzaabwe kiyinza okubasumbuwamu nti kati ate naffe abasembayo final consumer tusobola okwetuukira wali mu china kyekibi kyekirungi zidde bati kyekirungi si kirungi wadde si kirungi waliwo eyatise trailer container zijja ziri mu kkubo yazisasula eyatise tegeeza nti ku side ya musuubuzi kuba ndi musuubuzi omuntu gwe tusuubula kati olwedde waliwo ebiri mu gundi bano babijjawa babyekolera byonna babikola sebo okusobola ne kampani ng'ekola supermarket namba nga byonna ebirimu byogwa obikola gwakola obutebe buno gwakola piki n'okola fridge kiba kitegeeza gwakola wuufa kamala omwana okula ono kyogaba mu china temuli maduuka aga riteiro tulina mukwano tewali dduuka nyatira waliwo amaduuka nga go gali specifically kusuubulamu ekintu kyona kyagadde esigina kwekubya nakikoze eki nakyagadde tuyinza okufuna na akatale kaki akatale ka africa okitegedde kubanga omuntu waba asobola okuva ebbeeyi nga muntu bwagenda china n'asuubula kiba kitegeeza kenya tekyagendawa china kiba kitegeeza kenya enakujja buzi wano olwo twera nga zibadde ziva eri ewaabwe emombasa ate nga twera ziva wano bwezigendawa ewaabwe kenya n'ensi endala esigaddewo kuba kiri chipu nnyo okugula nene uganda ebintu dani ogende china niwe oba oli muva mu nsi kye yaafrika wano kitegeeza kyayanguye jasi okigenda okuzibwaliramu okimanyi nti tetuli bubeezi ku mazzi okitegedde kati twakubeera nga tulinga ku semayanja kati tumanyi nti no china ebadde ze uganda waliwo abantu kati wekiba ndi noomuntu wa bulijjo kati gali amaduuka galiekyogedaeri akikozeeko libya wali badde katale k'ensi ewala mu dubai waliyo baddeyo okwo nze kiyinza okusaba simanyi side bbiri zifuna muziki kate nze badde njagala bakyalina aba basobola mufo kyobitiko bijja nabewaabwe babikolere wano nze ndaba baba basobola okikola okukola ebiwani byabwe nga babikolera eri ne babikolera wano era kigenda kubeera ki kigenda kubeera ekintu ekyo si kibi naye ebintu ebikolebwa muno kati nga zino emboyi okukola olugoye nga olukoledde wano uganda lwa bbeeyi kati nti golinga tugendaoyogerako gwe tugamba oli omu china nti engoye nga babadde mu zino ne china eri nga bazikolera wa nga ne bano abachina tebabitikka nga bebabireeta ne bayiwanga awo mu dduuka lyabo nga kampani zikola ki nimanyeti nokati samusanga uganda okulaba mukimanyi wano kiba kikadde kitya nti okifulumi okitwala eri gavumenti tekyabikkiriza ebyuma byonna scrap yenna teri scrap afulumatakyafuluma kati basobola bikolamu wana eri kushumu kubakola amasepiki basobomukolamu amasepiki scrap ogula mugule kati nojja nomuwenja nomutula ku mizaani namugula omizaani nekyakola naye nga amutunda emotoka nga bamununa kanaye emotoka ayekala bamutunza bani naye takyafuluma ggwanga life cycle ya scrap watambula bwati
Oinja. Nasaba kadai yangu yango twala ku mizani. Kati go vako mizani. Ndo mizani nuluza, nuluza bikomya. Ndo batete olezze ate bitese byonna. Lolewe. Lolewe bitwala ne bakoje biwale. Yale badawule babironda. Badawule babironda. Ka muno aba plastic yanti. Aje kedamma. Nole ayekegende bisula sula. Ne badawule babironda. Nibide ku mizani. Osa mwana gaiti so kuvera kwa plastic. Nene bwe kuti nela gaba gakumwa mtu wa. Nenga chitofu. Ndi akoka project na kagadde. Nkabire ero kumacha nda baka 20 line ni ngamba. Baso kane we scam. Yeruga media yale bade yoko. Ii konde. Nani nabe video ya akaji bibo bibili. Ga media. Sagale. Ga media waguze yoshi. I'm going to go to the house. Kati njaga kati atayogera abasobozi kujonga aka wakasita nga agira abantu abansi baserebwa kali lagere otegede ako kakaba okategede nyonyola abasobozi kuba kuteka omoso ile kuvaya gamet banaka abantu bawasi tubasanyukide ko nyo ate olodi yala bisenda yali nyedo ali musubuza ali mukwa kusala kulagwa nyiga bunyezi Olode katuguba. Yeriange jibagambo yokanga nekola chi? Neto nya. Neto nya. Yaula akasisi da kumabaji. Abasojogera. Tumaba musoro chifuna bulungi. Tuchifuna ze chifuna. Bujo abogera abasoze bagamba chi? Kyabantu baba sere bintu ebisayogiri wa president. Ne president oli ambuza watani kadyo kunyigiriza abantu ba wansi. Aha. Baga aba babsola banyega. Doza naga abachubabe. Kachogamba. Kachogamba president yezeko. President yekubye kumumutima. Chitakeza Museveni mbo jachikola mbo genderevu. Na ikati anenyezebwe. Eee, wababu ni jachikola. Wajonga achisobola, wajonga achimanyi. Eee, tiasobolo kore chile. Yari foko mbika tiate. Neoma ikati oruchiko ruli. Webali muna abasubuzikati abasuzi. Walabebi hafa muruchiko. Ochekede. Insonga y'omuntu wa wansi gavumenti yakwata nga kazi ndalonga alage ntu biye kanamye omuntu wa wansi kalina buwerero okategedde
kati kwe kuddamu esala za bachi za musubuzi musubuzi awanirira muntu oli otegedde tegeza nti yeliyenge je bagamba tuno omuntu ngazo kwesimba onze nwanirira mu kati kati wajenda gola bayo ngabayo katoduma babajja okulwana yomacha abatayagala tikisika kuje salame li balikola era lwa basaba liberebwe lito mpaka mu campaign libenge ekyo okulabibwako naye abasabidde akalulu kukuba eryo bamanyi oyaje ne twak tangazi oshegedde sasa singi kubiba na alikola watu na tukola chi wako cho tugamba ate ni msevi naweza ba opposition ngiye seri bwete yasabire ka akalulu bulungi nendo zera olya unzozera ali mu kukulembeze aka opposition ya ne opposition ene ba wano Osegede na opposition yabateka ku musala bamuvuganye. Anti nayo nyinyi wo opposition. Aba wayo bamuvuganye. Gosa sote omuntu nti waye kwato omuvuganye kwato omuvuganye. Seven yada so lokole chitu chino bulijjo. Seven mubi. Wabanga opposition, opposition wabanga yakakabuka. Aba China babadde mu gundi ya fellow system. Era twaba oli akoya poti biti biti nenga te tubagale eno mwansi mukutunde eno babereri mukukola ki muhoro sero ali kola poti ngugamba baveo babere muhoro sero sate eno wasate fo ngugamba baveo te baveo kubaba service ezo nozi tutusa ko tusubize ese damma yayo musubuza jaga benza asoba jaga kumuchi kumuchaina atusubize atuene kirabibwako kati kankudde yoke mabega mabega ko waleri ngantandi ko kuyimba wano nasanga waliwo enongo nyo mu Nigeria chiri kati mu Nigeria chali akoze nga nakataleka wana akakoze echi akayingidde tereko abatali bayimbi bache bayogera cha music wa Uganda twamwesonyiwa twamuvako abatali bachi bayimbi ayimbi kati zinakola naja ne system yo Nigeria yakola chi achikola atya ndino mwimbi wa wano ngana ata sembanga mu Nigeria ne bikolwa ne nyambala na ne style oshegira kati nganzi yalabanga nyigirizibwa nogenda manya ante stuff techina kuwa kati kati stuff china babo echi ate sina gwina kunganya tukole wetu ti nze mmanyi jenajja blueprint zange netekawo formula yange okutuuka okulaba nga waliwo embeere yakalembereza oba nfuna kati njagalayo omusuubuzi omu agenda okwesa ddaaka si byakkaayana natugira omuchina agambe nange nagamba njja bagobera omuchina musese etudde kafuni kafuni ana fetu asanga mu Nigeria waleno nga force bereje buli wiki chivuru akatale kali wano tumugamba akatale tugenda kakendeza kati buli wiki chivuru cha mu Uganda wechiri kategede kubira mutano ngaleza ma okategede kati buli wiki ushegede buli wiki chivuru cha mu Uganda artist tugenda paka mu mwezi nenga atema bega ko eh buli wiki chivu cha Nigeria ero ruga enchola okategedde manyi gondi panaki kati chenja gala obo musubuzo obago bisala milondi eta nati nena kola bwele bantu banaja ye batendo chichi bali ba make up bano bagatagata kati nibuna kunento oluchi era ni bagambe donga jono na bintu Kuna na formula yange bino bimba luchakula utadolula ndongo jono na wadibude music kati wategedde njayo musubuzo moja adibude omuchai na agende ala tereza anti mujo tubire no vita ya fe yabayimbi pinga bya just mbera awe nafe tuna vita ya fe ngana asubuzo bayine yachi yeah kati ate oso kubanga oli munkayana za chalo olumu nogenda kuuza district bogenda ku national team manti kanene ntufu zikola chi boso kubanga bujuba dokayana irango limusubuzi wone duka ngokana ne neighbor we duka temoyagala olumu mwegane ku ndagu nenga bamukola kene wajate ene miguta genda sindikira duka
No manya nti bulijjo sinasefu na nkonkana zo nambo sobozi. Ngejemberi edene. Etegedde. Kwa musoka funa. Ngejemberi osinikali akwa. Dia akwa atalikora kulinga bugwa wali. Nosanga ali ezo soluji. Ngalirini. Nito muntu amayembe na galibisa. Bosa kudogoli nga bali kozesa. Diwali osabu ya bigalire kulaje ya nemu je mutulimu kulama kulimu yemu yemu yemu. Olubimbi utu. Kati kali utumali wa chifu tunamu kare mbeleza futuma indesho ya kati nze manyo bulonji indesho yange jenjiji ni wala baba ntutipa chanda ba nduwa au utupita ila chakula laivu mtojadi olumu ba mini mbele bizi ate kusongenji kubwa mtu wa malo kutula mofisi kampeni zikolachi ziko madeni hata ndiko kole mirimu ya office. Tegede. Damu jala babalanga bali mu campaign. Nobody ni bifo byagalo kola che. Ati bakuwanga amagezi ako. Ayi no baya ndi badda kola bwa. Kati ne nkola enko che. Tegede. Kuanze bampera nanti zena singo kubira example. Yes. Ne jibuli. Tola bono muyimbi agira kwati akola bwati chichora ga abana. Ndi ugamanze nange naliko omwana chiche muandaga. Waise woti nechitwale banga bagamba tombo ya wateko akweisa just chiwe mwaka sera ndio mwana abachi manjavula okay ntula njavula nja kutengira ntambule just gutomuvuga speed kuja kumunyonyola kati otudde nno kati nkuwe cho zako agenda kwavula gola ebwenda ba yekola byoka niwe fulo omulaguzi kati awo wenyine okategedde nawe wenyine wajire chibuzo chino bagambo itizo kubenye nyimba za alafu nyimba za alafu ziitiride singo tebazi sabanga dayeri eri tebasa bangirekemo nyimba zange zaso kubate bagala ko kulavu songo dayeri kuzispate pate sitya denjo okube ku abantu bagala kuzina bona kuba pate tewali baluvuma je bali kanate botoluimba kaisinga bananga akubye pate hey. Katuba bimba chibi yakuba hey. Nenga bona kuba pate te maluvuma tumayomu tuwaja na gamba, ushite gede omuto takuwaga atakina kuwagala omuto takuwaga mojemu budget yo omuto kafuna omuto takuwagala mbudget yo mkoleji kwa naba kuwagala deni uja kola vyo ya gala kuwanga zipate kuwa babo gam music aha babo gam music music itali master di from ya demo. Oje kadama tikati otwali tuba watadde mu budget ya fe. Ababalirwako. Ah, bali babalirwako mpaka tuba bajjako. Lefango ni chine chintu chala yifushiro. Ze zoro chikuza mu ngeri bwete. Tutoloza ati bana abantu. Kuwa bawo ekijike ekyo, ekijike ekyo kubanga baba baagala okukula bakulikisera. Ndabiwo. Ofiso jitudemu na yera baga. Ndabiwo. Ndabiwo abantu abo bane bali mu wole vendala lwakwaja sigwe kula boti wole abantu abera unalozo bulamu buli ku TikTok okukoma oshegede kati ofisi zaawo kana kati ate ngaluwa ate abandi ta ewala ebansindika kati atenga wetagamu ati omupya nga ati esiwa bandi wagoni ekiri nga ate formula nchi ngabona nalinga ngendo okuyimba ndinawe natula nze kali nso kali da mukasenge Nendrowinga formula ya music. Kati goza ndrowinga formula chi. Kono obudde ne obatondaba. Nze ne simu yange data abelako ne nange kalaivu kanyumira. Ne ndwawo. Kuba walo kati wenda ga maso kawo. Na formula ambele kutira muntu kuliso. Ojagera. Teri kuwa mu muntu. Ngo muntu aja kubuza ati ne bikola di. Ngati ne bina badabi kola bidu na bikola di. Pastegi nti waliwo ensi wemvuga ekolaji ekutwala ensi wemvuga entwala atenga nsubira ati wajja kubera wabi atera nabo bakwagala okula banga weyongerayo omaino okwagala omuntu atafa mu kitegedde ekikozesa ekyo kukozesa bulungi kaseera kaabwe pastegi tewa chintu singa kuluma.